and lifestyle. Amanyanze was Emmanuel Mujeba the coach, Jim Kwasaganyan Balam Sako, Nema Tumida Co. Of course, sir. Rose Constructions, Kuzum Sam, Munana National Namunya Safuem Chenda Mutano. About Kusako, we never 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 know Zimba, Bakanzami, my name. What's your Emmanuel Facebook page? What's your Emmanuel of Jakuba on Funa Live and Direct to Nimiamu Konga Bijo and Kora from Jimanya Vilayo? Jantu gereke tuge kwa pilot na mayumba. Kanta andike direct kusonga. Ama uli ama runji kakeze liba nafeba NUP. NUP everywhere, everywhere NUP. Chibina chaba nafe chino. Chibade mkatu ngachi yuga yuga. Oduva nyuma loku banga bali bawa wabiru. Omusango mkoti. Omusango nguwa ili nishare guwali bawa wabiru. Omukuru wa mama ikiduwa nga Hassan. No mulala mune. Ni oduva nyuma nukati wako polo. Simwa ni mwami chibarama. Checha kufuro kwela famous enyo ndi mwami Chibalama Nkonge Moses yatandikwa chibina chine chale cha NURP odono kwanga after some time yachikwasa His Excellency Bobi Wine wavaye misanga ombu yachibya bamateka amacham abade bavunani bakumusanga kunoko badeko His Excellency Bobi Wine Shamim Malende Joel Senyenyi NUP nge chibina Electoral Commission yato ne jeno abo nabona bali batu ali bomukoti olokole bintu mbu mumangwetu omusango guno gwawa bangena kuzumeza abiri munya ogwomunana eranga tubadenga tuno kulindira ensala yo musango guno gwali suppose kusalwa week back waulwe no mulamuzi nabaga mulamuzi Musa Sekana nabaga mato musango guno agujja kuba kusalwa na kulwa na kusaidwa na kulwa lero ebifude mu koti e koti bade enja ule nyo ngabisiddwa ku emails obazi muitizemita emails tebade muntu mu koti wabula mulamuzi ensala jiweleza ku masimu oba ku computer via emails eri bechikwatako banafa ba NUP baba de balindide okumanya bagenda kuva musango ogwo wali ewabe makaga bwe ekamucha era okubade kujja kuzana kucha chanja olivani malo mulamuzo kawanga mulanti ekibina kino kiri mateka ekyo kwira musango guli dismissed era ngalagide banafe abo balirire Bobi Wine omusango gobedwa ate nekutebuko bako nensimbi ezino okusasulwa okusasulwa banafa ba NUP olokuwa malire ebiseera mukoti koti ya NUP koti eno na yawo so musango guno yale yale kulemedwa mulamuzi Musa Sekana NUP ne yungula maje okwali Anthony Wameli team ya bannamateeka sako ne Medad Segona akali amagwa abade bakuba kulembede team ya bashamimali nabasigadde lewis lubongo yabaji nyo balo yazba NUP abayimirira to make sure ndibalo andile chibina chino obutasanyizwa obo butaje okutabajibwa ako kuchidiza bana nyine cho omulamuzi agambye kisoka kya byonna nabagamba nti omusango guno gwalopebwa leti omusango guno gwali supposed kulopebwa nga 16 ogw'omukaaga 2019 era etteeka ligamba nti bw'oba olina ensongeza kusa kubatali mumativu kibiina for example kukihandinga over oba okukisa erinnya lyakyo olina okulopa within 3 months ng'ekyo kyakakolebwa kitegeeza ekibiina kino kyagabibwanga mu gwokusatu awo so no road yalina kikola bamugambye deti walina okulopera omusango chali china kubira nga 16 ogw'omukaaga 2019 wabula ekyewunyisa nti omusango guno abagulopi bakibalamane banne bagulopa ngenda kuzomeza 24 ogw'omunaana ekitegeeza nti wali wayise omwaka mulamba okuva lwe balina okikola kitegeeza kiti baalopa byali invalid ndozo kitegeeraga kyekyo ekisooka ekibajje ku ddiiru ekyokubira omulamuzi n'abagamba nti bano they are very irrelevant bano bakibalama Nkonge ne munne Paul Simwa n'abalala abaalopa omusango guno babadde baina ebigendererwa ebyabwe nga bagala kufuka relevant na kunoonya engeri bagenda okufuna akasimbi mu bwangu mu kulonda kuno kwa 2021 nga agamba nti bali kigenda kyabedde kibadde kulopa musango in good faith wabula babadde baina bagezaako kubanga beenoonyeza mbonga babala kasente ka mu bwangu era n'abawo n'amaliza mu musango agudismissinze ensonga zibadde bbiri nnyo ezisookukyamula abantu okusooka kubeera ng'omusango gwabwe gwaloopwa late mwaka mulamba okubadde gwalina okuloopebwa ne gwangufudde ekyokubiri embeera yokubeera nti bano kyazuuliddwa nti babadde balina kye beebalya nga bala ddiiru kufuna akasente so kwensonga kwe yavudde eyokubeera nti omusango guno omulamuzi abagamba nti guli dismissed kyekisookerako kya byonna ekyokubiri n'abagamba nti balina okulirira bannaffe bano abali bawo wa musango guno era be gutyo okujaga nakubaleko amaanyi nnyo omusango oluwedde ne email olugifunye ne bakubirwa press conference eno ajo olusenyo nyakulembera pigo paabu kujogera ne NUP walagidde okubanga ayanjula naye baza bonna babaddeyo ku lw'ekibiina mugikosi y'omusango era bwatonaayita Segona loya yakulembera musango guno
ajja nnyonnyola ebimu ku bibaddewo Ssegula ne yeebaza bannemateeka bonna baakoze nabo naye n'ayita Anthony Wameli looya wa NUP ajja atemeeteme mu mbeera omusango we guyise to make sure nti kino kikolebwa bw'atyo ne babitematemamu ne banyonnyola ensi nga bwe bigenze then oluvannyuma ne bayita principal principal nga essaawa zino ye pulezidenti w'ekibiina kya NUP nga watali yadde okulonzalonza wadde okubuusabuusa His Excellency Bobi Wine ye pulezidenti w'ekibiina kya NUP era ne bamuyitayo bwe bamuyiseeyo nannyonnyola speech ye gy'ayogedde agambye ekigambo kimu nti ye yatugamba nti omusango guno gwali bogus ekyokubiri n'agamba ekigendererwa kya bannaffe abaloopa omusango ogwo bali balina ekigendererwa to antagonize kagambo ka luzungu to vulgarize kagambo ka luzungu to cut the speed byonna we bigattagatta bintu bya kunyikiza kukyankalanya kubalemesa kugenda maaso n'agamba naye ekintu kino bakikoze era bakyakibinze kubanga mbu omusango okuwaba mu kkooti nti ekibiina kiyinza okukyusibwa obukulembeze bwakyo Bobi Wine agamba ekibakoseza nnyo kubanga kyabaletera okufiirwa ababaka abalina bakwatya fulaga 20 n'okudda waggulu era agamba nekale tewali kyakukola kyo kyaliwo kati yessaawa waffe n'omuntu kubanga tewakye kigenda kuddamu kubayimiriza era nasooka yeebaza bonna abo abakkiririza mu NUP ne bagikwatira fulaga mu mbeera mwe yali kubanga abasajja bano bagenda okwewandiisa okuli basekirinnya bakazi bashe n'abalala bahome n'abalala abavuganya bagenda okuwaayo empapula zaabwe mu Electoral Commission this weekend ewene gye twakavaamu nga mu mazima amatuufu tebali shua bola okusatula otuuka ekibiina tekikyusiddwa ntambula zaakyo n'agamba ati mutuufu they are real heroes kubanga bakkiririza mu kibiina amidst okufaafagana kwonna okwaliwo era agamba nti bangi nnyo abatabakkiririzaamu abasalawo babuulira ekibiina mu kaseera bwe babeetagira ennyo mu kaseera ekibiina kibadde nga kiyugirayugira ye mukulu Bobi Wine era n'agamba nti bwe bali era bajja kutoba n'omuntu paka ku lasiti nze wasu Emmanuel olwozi ensonga zitemeeteme bulungi akiki ayina kyabuuza abuuze wangu wabasobola kubanga ebintu binyonyodde.